Nzo muku bantu abate uunyeza ebi abade mkulunda kwa mugwanga area Democratic Republic of Congo. Ebi chabagulu mbia omutwe na kutuso na kuruwa lero. Mbade chibaga ambalunye, ntibio nebidiyo bisibu kakumuluguwe guwabi ya pofoze. Abakulembeza abali mbuyinza, chibata ya gali radala kuulira chechuku vamu ntebe. Chukanga sema teka alambika bulunje banga libali nukufuga. Echitegeza ntitebali wokufira mu ntebe. Ebi vyo june jiriyo. Siba antubabuli jobe bajirese, wabula bakulembeze kukuliruda, omuli ababali mubuyinza, kuoteka na ababali kuludo oluvuganya. Ensonga za DRC, tuze tuzigoberera, eranga tuzogerako. Juki nanti tuwazogerako wano munaala, ngokweka lakasa kugenda maso. Kuze kuberayo okuva mwaka 2016, Kabila luyasazamu okulonda. Jagala tulambulule, kubikwata kukulonda okwabadde munda mu ggwanga eryo, okwali senga bangi bakutte ku mimwa. Beewuunya obukumpanya wamu n'obukulupya obw'abakulembeze abamu wano ku ssemazinga wa Afrika. Okusinziira ku ssemateeka w'eggwanga lino, okulonda kwalina okubaayo mu mwaka 2016. Kubanga ekisanja kya Pulezidenti Kabila kyaggwako ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi ogwa Ntenvu. Wabula mu mwezi ogwa Museenene, akakiiko k'ebyokulonda ne kalangirira nga bwe kali kwongezaayo okulonda kuno okutuusa mu mwaka 2017. Kyokka nagwo bwe gwatuuka era ne bongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa Ntenvu omwaka 2018. Lugenda okutuuka era nga bongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi gwe gumu, nga wano bonna balina ensonga ze bajja banokolayo okwongezaayo okulonda kuno. Kati bwe lwatuuse ng'ennaku z'omwezi 30 kyaddaaki bannansi baalonze. Bwe weetegereza obulungi, tebajjumbidde nnyo nga bwe kyabadde kisuubirwa, kubanga abalonze babadde ku bitundu 47 n'omutundu 56 ku buli 10, nga bano bali mu balonzi ng'obukadde 18 n'okusoba. Ku bantu obukadde obusoba mu 8 abasangibwa munda mu ggwanga lino bonna awamu. Kati olaba nti abeetabye mu kulonda kuno babadde batono nnyo bw'ogeraageranya ku muwendo gw'abantu bonna abali mu ggwanga. Kyokka ate nga bannansi be babadde bateeka gavumenti ku nninga etegeka okulonda, era nga kino kyaviirako n'okwekalakaasa okuwamanya eddala okubadde munda mu ggwanga eryo. Uwinzo okugamba nti okulonda kw'omulundi guno kwabaddemu embeera ey'okusika omuguwa kunene nnyo ddala okugeraageranya ku kulonda kuno okuzze kubeerayo. Naddala bw'otunuulira ku bantu abeesimbyewo okuvuganya ku kifo ekya pulezidenti, ajjukira nti babadde balonda n'abakiise ab'olukiiko olukulu abawera ddala 15 wamu n'abakulembeze b'ebitundu oba provinces ez'enjawulo abawera ddala 75. Bannansi mu DRC balonda pulezidenti nga bayita mu ssemateeka waabwe mu kawayiro 71 wamu ne 72 kw'oteeka n'olukiiko olukulu akawayiro 11. Era abantu 21 be baakakasibwa okwesimbawo ku kifo kya pulezidenti, ate aboola ddala 314 ne bakakasibwa okuvuganya ku bifo eby'enjawulo omuli ebya paalamenti ey'eggwanga eryo kw'oteeka ate n'ebitundu ebikola eggwanga erya DRC oba oyinza okuziyita provinces ez'enjawulo. Kati okusika omuguwa mu kulonda kuno kwatandikirawo wennyini mu kusunsulamu abanaavuganya. Abamu ku baali batunuuliddwa ennyo okuwangula, gavumenti yabawandula olw'ensonga ez'enjawulo. Kati bw'otunuulira abasajja nga Jean Pierre Bemba, ono yaliko omumyuka wa pulezidenti era nga yakulirako n'ekibiina ky'abayeekera, baamugana okwesimbawo. Jjukira Muyise Katumbi eyali gavana we Katonga Province naye yagaanibwa okwesimbawo. Waliyo omusajja omulala Antonio Gizenga, ono wa myaka 93 naye yali azze kwesimbawo kuba pulezidenti. Okumanya abafirika twagala nnyo okuvuga. Omukyala yeke yali yeesowoddeyo okuvuganya kuba pulezidenti mulundi ogusookedde ddala, Mari Jose Ifo Kumputa, naye yawandulwamu. Kati olwokaano ne lusigalamu abasajja nga Félix Tshisekedi, Martin Fayulu, Emmanuel Ramadhani Shadari, Vitaru Kameni wamu n'abalala. Omulabi w'omunaala ajjukira nti guno si gwe gwabadde omulundi gwa DRC ogusoose okulonda. Kimanyiddwa nnyo nti okulonda kw'omwaka guno kwe kusookedde ddala okukyusa obukulembeze mu mirembe okuva eggwanga lino bwe lyafuna obwetwaze mu mwaka ogwa 2016 ng'obukulembeze buva mu gavumenti emu okudda mu gavumenti endala. Wadde nga babadde n'okulonda okw'enjawulo kwe bategese, jjukira nnyo okulonda okwaliyo mu mwaka ogwa 2016 nga kuno kwe kwasookera ddala era nga kwali kwa buwaze eri naddala abasajja bonna abaali batuusizza emyaka egironda. Mu kiseera ekyo eggwanga lino lyali lyakafuna obwetwaze era lyali likyayitibwa Belgian Congo. Kati baategeka okulonda ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'okutaano nga baagala okusaawo obukulembeze obwabwe
oluba genda okuwebwa obwetwaze okwefuga ng'ennaku z'omwezi 30 mwezi ogw'omukaaga nga balina abakulembeze balondera mu bibiina bibiri okwali ekya Movement National Congress Lumumba wamu n'ekirala ekyali kimanyiddwa nga Parti National du Progress era nga gye byaggweera nga Patrice Lumumba ekibiina kye kyekiwangudde ebifo ebisinga obungi mu Parliament wamu ne provinces ezisinga obungi bwatyo n'alondebwa ku bwa subminister obw'eggwanga lino era oluvannyuma olw'okulondebwa yasalawo n'akola omukago n'ebibiina ebirala byonna ebyenjawulo ebyali bimuvuganya okusobola okusawo okutabagana wakati waabwe oluvannyuma olukiiko olwali lumanyiddwa nga provincial assembly members lwatuula ne lulonda seneti y'eggwanga eryo era bonna awamu awatali kweyawulamu baatuula ne balonda Joseph Kasavubu ow'ekibiina ekyali kimanyiddwa nga abako okubeera pulezidenti w'eggwanga eryo eyasookera ddala mu byafaayo jjukira nti ebyo byonna bibaawo oluvannyuma lw'abannansi okuva mu mbeera ne bategeka okwekalakaasa okwali okw'amaanyi mu mwaka 1959 okwatiisa ennyo abazungu ababirigi abaali bafuga eggwanga eryo ne bakkiriza okutuula ku mmeeza emu n'abaddugavu ne batuuka ku ky'okuwaayo obuyinza eri abakongo okwefuga omu ku basajja atagenda kwerabirwa mu byafaayo bya Congo ye mugenzi Patrice Lumumba ono yali musajja mutabaganya nnyo bwe yawangula okulonda mu mwaka ogwa 1996 yasalawo banne baawangudde obutabasuula ku bbali yakwata Antoine Gizenga n'amusembeza ku lusegere jjukira nti Gizenga ye yakwata ekyokubiri kati olwo Kasavubu eyakwata ekyokusatu ye n'amuwa ekya pulezidenti wabula ate Kasavubu yeefuulira Lumumba n'atandika okumulwanyisa kati ekibaleetera okwawukana kiikino bwe baamala okugenda mu buyinza Subminister Patrice Lumumba yatandika okukolagana n'eggwanga erya Russia Russia atandika okuwa Congo ebyokulwanyisa kati ate ye President Kasavubu nga ye akolagana nnyo n'eggwanga erya America wamu n'eggwanga erya Bubiligi kw'oteeka ne Bungereza kati olwo President Kasavubu atandika okwekengera Subminister Patrice Lumumba kubanga afuna ebyokulwanyisa okuva mu ggwanga erya Russia kyokka ate nga yeerabidde nti naye yali afuna ebyokulwanyisa okuva ku Babiligi wamu n'eggwanga erya America lwakya lumu Kasavubu n'agenda ku radio y'eggwanga eryo n'alangirira nga bwe yali agobye Lumumba ku bwa Subminister ng'amulanga okwagala okuwomba gavumenti ye yagoba ne baminisita abalala mukaaga abaali bakolagana ennyo ne Patrice Lumumba wabula bino byali mu katemba w'amaanyi atayogerekeka kubanga akawungeezi ku lunaku olwo lwennyini Patrice Lumumba bwe yafuna amawulire nti President Kasavubu amugobye naye yabisamu engatto n'ayolekera ku radio y'eggwanga n'atuula n'amenyawo ebyo byonna ebyali byogeddwa President gw'oyinza okuyita mukama we era naye n'alangirira nti yeddiza obuyinza nti kati President Kasavubu amaamuddwako byonna byaliwo olunaku lwe lumu President yagoba Subminister Subminister naye n'agenda ku radio n'agamba nange President mugobye takyalina buyinza kati mu kiseera ekyo munnamagye mu Mbutu Sese Seko Nkunkungedu wa Zabanga ye yali Chief of Staff ow'amagye g'eggwanga erya Congo omusajja ono yeeyambisa okusika omuguwa okwaliwo wakati wa President wamu ne Subminister n'atandika okuluka olukwe olumutuusa mu ntebe era ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omwenda omwaka ogwa 1965 mu Mbutu yagenda ku radio y'eggwanga n'alangirira nga bwe yali yeddiza obuyinza ng'agamba nti ababiri President ne Subminister balemeddwa okwetereeza era ono yagezaako okusikiriza Lumumba amwegatteko wabula Lumumba ne yeerema jjukira nti Mubutu yali akolagana nnyo n'eggwanga erya America Bubiligi wamu n'eggwanga erya Bungereza olwo Lumumba ye yeegatta ku musajja mukulu Antoine Gizenga yali addukidde mu bitundu ebya Stanleyville eno Lumumba gye yava ate n'addukira mu bitundu ebya Leopoldville n'atandika kampeyini ey'okweddiza obuyinza Mubutu yatandika okuyigga Lumumba yonna gye yali era ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Ntenvu omwaka ogwa 1965 Lumumba yakwatibwa amagye aga Mubutu Sese Seko era waayita olunaku lumu Mubutu n'akwata Patrice Lumumba n'amuteeka mu lujjudde lw'abantu mu bitundu ebye Elizabethville n'amukuba amasasi emisana ttuku ng'ensi eraba olwawo Mubutu atandise okufuga eggwanga eryo awatali amukuba ku mukono nga talina muntu yenna amulumya mutwe kati wano wonna ngezaako okulengeza ebizibu bya DRC gye bivudde tebitandise ku mulembe guno Congo ebadde mu mbiri gwo ez'ebyobufuzi okuviira ddala mu myaka egy'enkaaga nga yakafuna obwetwaze Joseph Kabila byakola olunaku olwaleero si yasuusa okubikola bibaddeyo emyaka mingi owulira ebyaliyo
Kasavubu alangiriranga bagobye Patrice Lumumba ku saba minister. Ni saba minister nina agenda ku radio yemu na alangirira nti bagobye president. Omudumizi wa maje najja na agamba nti bana ababiri bakama bange balemeddwa okwetereza kati neddiza obuyenza. N'akwata yali saba minister n'amukuba amasasi mu lujjudde n'amutta. Byebyo bizibu bya Congo gye biva, y'ensibuko yaabyo. Kati walimba den kulengeza okulonda okwaliyo mwaka gwa 2016 okwasookera ddala. Waliyo okulonda okulala mwaka 2016. Baategeka okulonda kuno nga kwe kwali kusookedde ddala okw'ebibiina ebingi. Jukira baali baakava mu kalulu ak'ekikungo mwaka 2005 mwe bayita okusalawo okutambulira mu nkola ey'ebibiina ebingi. Kati mu kiseera ekyo Joseph Kabila awo yali yaakajja. Olwo nga ze mu bigere bya kitaawe Laurent Kabila eyattibwa mwaka 2010. Era okulonda okw'omwaka 2016 Joseph Kabila yakuwangula. Ne wabeerawo n'okulonda okw'omwaka 2011 era Joseph Kabila n'abaddamu envunula bibya. Naye nga mu kulonda kuno kwonna kwe yawangula nga biggwera mu dduka nga bamunenya okubba obululu. Mu kusooka President Kabila yalaga nga tayagala kutantebe naye ate nga ssemateeka amukwatirayo. Yasalawo n'alangirira nga bw'atagenda kuddamu kwesimbawo. Ssemateeka wa DRC akirambika bulungi nti president afuga ebisanja bibiri byokka tasukkawo nga buli kisanja kya myaka etaano gyokka. Kati president Kabila yagenda okulaba nga talina waayita ssemateeka kwe kuleeta musajja we Ramadhan Shadary avuganye ab'oludda olumuvuganya. Njagala kukubira ttooki mu nsonga eno. Omuntu oyinza okwebuuza lwaki Kabila yalonda Shadary avuganye. Omusajja ono Kabila abadde amwesiga nnyo. Jukira yaliko minisita w'obutebenkevu mu ggwanga lya DRC nga polisi n'ebitongole byonna ebikola ku byokwerinda abirina mu ngalo ze. Shadary abadde akozesebwa nnyo Kabila mu kufufuggaza abeekalakaasi abatamwagala. Abadde nnyo emabega w'okulwanyisa ebibinja by'abayeekera abalwanira munda mu ggwanga eryo. Ono ye yasanyawo akabinja akali kamanyiddwa nga Movement Bundu Dia Congo BDK akali kafuusa ak'omutawaana nnyo mu bitundu eby'e Congo. Kati Kabila yabadde amuleese nga alowooza nti bannansi tebasobola kumwerabira olw'omulimu gw'akoze mu byokwerinda wamu n'obutebenkevu. Ekirala ekifo kyabaddemu kinene nnyo amagye agategeera, poliisi n'ebitongole ebirala ebikola ku byokwerinda abitegeera nga Kabila akimanyi nti singa munywanyi we abeera awangudde agenda kumukuuma wamu n'ebibye byonna. Naye ate Kabila ne yeerabira okutunuulira oludda olulala ne yeerabira abo abanyiivu eri Shadary. Bannaddiarasi bangi babadde si basanyufu eri musajja mukulu ono Ramadhan Shadary olw'ebikolobero byebagamba bye yabatuusaako ku biragiro bya President Kabila naddala ebikolwa ebyokulinnyirira eddembe ly'obuntu. Ab'oludda oluvuganya bo basalawo okwekolamu omukago ne baleeta Martin Fayulu. Ono naye baamuwangudde. Fayulu aludde mu by'obufuzi by'eggwanga eryo. Naye nga bwe weetegereza engeri okulonda gye kwatambudde olabira ddala yabadde n'amaanyi mayitirivu baamusingidde watono nnyo ddala. Omuntu oyinza okugamba nti ab'oludda oluvuganya mu ggwanga erya DRC ekyabawanguzza butakwatagana kubanga baatuula mu ggwanga erya Switzerland ne baleeta ekiteeso eky'okusimbawo omuntu omu bonna. Baasalawo Martin Fayulu abakwatira ebbendera. Kyokka Félix Tshisekedi ng'ono mutabani wa Etienne Tshisekedi omusajja yali munnabyabufuzi omugundiivu mu ggwanga erya DRC mu byonna ye yali amanyi nti ye gwe bagenda okuwandako eddusu wabula si bwe kyali. Era Félix Tshisekedi ogenda mu Switzerland ng'amanyi akomawo n'obuwanguzi. Bwe yalaba nga balonze Martin Fayulu bwe yakomawo n'alangirira nga bwe yali avudde mu mukago ogw'oludda oluvuganya. Yagenda mu maaso n'alangirira nti yagenda kwesimbawo ku lulwe kubwa nnamunigina nga talina kibiina kyonna kyajjiddemu. Ekyo yakikola era okukkakkana byagenze okukomekerezebwa ng'abasajja bonna abameze ekyobugazi. Naye obuwanguzi bwa Tshisekedi bukyataddewo ebibuuzo bingi. Bangi baavuddeyo ne babukubamu ebituli nga bagamba nti obululu musajja mukulu ono bwe yafunye yasomola busomole tebwabadde bubwe. Jukira ono yeesimbawo ku lulwe nga talina kibiina kyonna mwajjidde. Okusinziira ku byabaliddwako okuva mu bitundu eby'enjawulo ebisinga obungi mu ggwanga erya DRC, Tshisekedi yabadde n'obululu ebitundu 38 n'obutundu 57 ku buli 10 nga ye Shadary ali mu bululu obukadde 4 n'ekitundu. Kati Martin Fayulu ye ngali mu bitundu 38 n'obutundu 8 ku buli 10. Ab'omukago gwa Sadaka baaganye okukkaanya n'ebyo ebyavudde mu kulonda era nga baagala okubala obululu kuddibwemu. Abatunuulizi b'ebyokulonda abaabaddeyo mu DRC nabo baakubye ebituli mu kalulu kano
abazungu nabo tebatudde, Bufalansa ne Bubiligi nabo baabogodde, bagamba nti tebakakasa oba ddala ebyabaliddwa bye byabadde ebituufu. Era abamu ku banene mu gavumenti z'amawanga gano bavudde ne bategeeza nti obuulyawo ebyalangiriddwa byabadde bya muntu mulala nga si bye Tshisekedi. Ekereziya Katolika nayo eyogeredde eddoboozi lye limu, yakubye dda ebituli mu buwanguzi bwa Tshisekedi. Jukira Ekereziya mu ggwanga eryo yayungula abatunuulizi b'ebyokulonda abaayo abawera ddala 40. Kati bano bagamba nti ebyalangiriddwa kakiiko ak'ebyokulonda byawukanira ddala n'ebyo bo bye baakuŋŋaanyizza okuva mu bifo eby'enjawulo ebironderwamu. Martin Fayulu ayagala okubala obululu ku ddibwemu, ekintu kye nsuubira okuba nti kizibu nnyo Kabila okukkiriza. Abawakanya ebyavudde mu kulonda kuno bagamba nti Félix Tshisekedi yakoze omukago n'olukwesikwesi ne Pulezidenti Kabila nti era ye yamubbidde akalulu okusobola okuwangula. Jjukira nti mu nkola ey'ebibiina ebingi, Tshisekedi yandibadde alina kuwagira Fayulu naye ekyo yakigaana. Kati abantu beebuuza lwaki yapigaana, lwaki yeekutula ku ludda oluvuganya. Tshisekedi musajja aludde mu nsonga z'ebyobufuzi ate nga ne kitaawe naye alina ebyafaayo eby'amaanyi ddala mu by'obufuzi by'eggwanga eryo. Eby'e DRC tebinnaba, wadde nga basobodde okulonda naye okusika omuguwa okw'amaanyi